wagambye ogenda kukiwawo omubiri ogenda kukwirawo NRM omubiri muganda wange omanyi omubiri gwe tuyiyeewo naye mu byonna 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 omanyi engeri essaawa eno gye batulabisaamu bino sijja kubalimba batulabisa ensonga za Eddie Kenzo zeeyongedde okutabuka Big Eye mukwano gwe ennyo ennyo nfiira bulago amuwoninze era amulabudde amugambye nti nno ekinnya kyagendamu kiwanvu nnyo nnyo nga bw'okiwulira era ayina okwegendereza ennyo nnyo nga bw'okiwulira okugwa mu kinnya kino tekiba kirungi ng'ate mukwano gwe ye yasooka okugendayo nti nno Eddie Kenzo okujoyininga NRM oba okusupportinga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mu kalulu ka 2021 kyekinnya kyagenda okubeera nga alaba ekinnya ekiwanvu ennyo nnyo nga bw'okiwulira era ayina okukyegendereza amulabudde aleme kwegatta ku Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni agende ne muganda we Bobi Wine. Muganda wange Eddie Kenzo simanyi ani akujubisiza mwana wa mama? Ani akujubisiza muganda wange? Nze bino mbyogera kuba you are my brother, I know you know that. Ne bw'okeera enkya n'okigaana, ne bw'okeera enkya n'okifunamu feeling ki, I know you are my brother and I know where we came from and you also know where we came from. Ate ky'osinga okumanyako nti nze ebiseera ebisinga I'm not fake. Said every single bit are real. I don't fake around. Vayo ninjogera ekintu. Ani yakujubisiza muganda wange. Nakuwulidde ogamba. Mu byonna wulidde kyasinze okunkwatako. N'ogamba nti ngenda kuyirawo NRM omubiri. Kyogenda kuyirawo NRM omubiri. Nga tonnaba kugamba nti ogenda kugiyirawo mubiri sooka otunule ekozesa ekitangaaza otunule okimanye buli kimu mbadde nga nkyogera naawe ebintu ebisinga mbadde nga mbyogera naawe nga twogera nga nkubuuliramu kubanze sinti njogera nti nyinza okuba nga ku nsonga zange eziri deep sisukka bantu babiri benzoogerako nabo ensonga eziri deep eziba zinkutteko ennyo okiwulira so kati bwe nkulaba nga oyina ekinnya kyogwamu gwe gwe mbadde ndowooza nti oba kale gwe gwe nsigazza gwenyinza okugamba nti kino nti oba kino okitegeera ng'oyina gy'oyimiridde okitegeera so bwe nkulaba nga oyina ekinnya kyogwamu muganda wange mba sisobola kusigalayo ne ntuula ne nsirika busirisi ne nkuwookinga okitegeera because mba saagala muntu kugamba nti gundi wamanya notakola ki notangamba you understand mba saagala kuba nti gundi wamanya notangamba okitegeera wagambye ogenda kukiwawo omubiri ogenda kukwirawo NRM omubiri muganda wange omanyi omubiri gwe tuyiyeewo naye mu byonna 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 omanyi engeri essaawa eno gye batulabisaamu bino sijja kubalimba batulabisa NRM mutulabisa baganda bange kino kintu saagala mukitwale nti oba ki no naye mutulabisa bwe ŋŋamba nti mutulabisa mumwennyini mukimanyi mutulabisa mutya mutulabisiza abantu abalina brandi zaffe abalina following but all you do is kutulabisa is to put us down nze mukimanyi baganda bange mbateereddewo omubiri mbayiriddewo omubiri mbalaze support okitegedde mbakoledde n'okunsasula ne mugaana okunsasula ate nga mbakoledde okitegeera kati mwe mwagala mbayite ntya omuntu abayita atya mwagala omuntu asigale nga abagamba ki
My brother Eddie Kenzo, I want you to look far. Nchimanyi, wayinza okubanga waliwo mapesa ge bakunyiga, but muganda wange bakunyigisa wrong buttons at this moment. Bakunyigisa wrong buttons at this moment. Kino saagala twebuzeebuze, saagala twebuzeebuze. Wagambye ogenda kuyiwawo omubiri, wamanyi engeri nze gye ba exploitinzeemu bana abantu, wamanyi how much they have exploited me. Do you know how much they have exploited me? Nze omusajja eyali mu mbeera yange ennungi, eyali akola ebyange, kukiwulira. Naye I came out to show support, to show concern. But all they did is to exploit me. Ebintu bingi nja kubeera mbagirayo kimu ku kimu mpaka ebinaggwayo. Era mbadde nga nkibagamba, I'll not be fake. I'll not be fake. These are not good people. They are not good people. Si bantu balungi, my brother. Si bantu balungi, muganda wange. Njagala kinjagala bantu basoke bamanye nti fena fena tuli bantu, neffe tulinako ekyenjawulo. People who have the following, people who have public figure. Omuntu nga you a public figure, wonna wonna wobeera ku muntu n'omuyimirira emabega oba olina kyoyongerako. But when that person takes you for granted to put you down, that is your enemy. That person is your enemy. Akuleta nakulabisa nakuexposinga. Bamala kuexposinga natandika okulaga embwa, okitegeera? Natandika okulaga embwa. Muganda wange, njagala nkubuulira amazima. Tunula ekitangaaza, mulimu ab'embwa. Nkubuulira mwalaali, okiwulira? Sisuubira nti bano abantu bakyayina kye baagala, oba nti I don't know how I can phrase it, but there's something I want to put across. Nachi njagala putting across. Okitegeera muganda wange? Njagala mbabuulire, we are not happy. Tebabalimba muganda wange, we are not happy. Tewali ali happy. Tewali ali happy ku bantu bonna abayina amanya, abayina following, abasaidinze ne NRM. We are not happy. We are not happy. We are treated like nothing. We are just put down. Okitegeera? Ate batukwatidde mu mbeera mbu naffe tetulina kyakola, tetukyakola mirimu gyaffe. I think they are using this chance. They are using this chance. Nze mbabuulira amazima. So my brother, my brother, kulube ekitangaaza, bakukwasa mu three phase, okwata mu three phase. I don't want you to forget. Obadde otenda nze mutima ngamba ebigayo inalo muganda wange, naye nga nange ngamba nina kyawe gwengumirako wali, gwengumirako wali. Ne mugamba muganda wange kino kiri kitya? Embeera yonna yonna ogimanyi, my brother, ogimanyi. Okitegeera muganda wange? Somebody ali awo akutunuza ku left ng'olina kutunula ku right, muganda wange. You people, do you know why Bebekul is silent? Mukuru wange Bebekul, mmanyi lwaki ali silent? I want you to follow him okuva emabega nakati ali atya.
I don't want us to pretend. Let's don't pretend. We are not happy. We are not happy. Kabere kusasira Catherine tali happy. Kabere Jennifer Fulfiga tali happy. Te babalimba, sagala babalimba, bavena bomu kwerimba. Bavena bomu kwerimba. Noever Jay can reason them out. Mutulaba fena fena. Twandiba denga tukaba. Twandiba denga tukaba. If they are good people. Laba King Michael. Abantu bave ebintu by'okwesesa sesa. Naye bakimanyi. Bakitegeera. No one is happy. Waliwo ekintu kyesitannaba kutegeera abantu bano kye bakola. Bajja ne baku exposinga ne bakuteekayo ne bamala ne bakulaga embwa. What is the mission behind? They have a hidden negative mission. By a hidden negative mission, I'm telling you. I'm telling you this. They have a hidden negative mission. Either to put all the industry down. I don't know. La baby no nevis and a baby or lava mateka or would the bubagarate them. Look. Yonabi akusikiriza muyimbi. Kusikiriza muyimbi. Ungemba kukiriza muyimbi wa Uganda. Wachitegira. Nekati wakute Muganda wangi. Baga lukusula mchinya chechimu Muganda wangi. Chendimu laba situation jendimu. Laba mbeda jendimu. Kubola vida. Izo kubaka tonda. Yande tangacha kulabida koo.